bakulu. Tusanyusa obala bako. Yes, sir. Enonga bulijjo bwe mukimanyi eno Uganda National Theatre. Ono olunaku ndoza mulumanyi luti okuba lwa jam session buli Monday. Naye tulaba abantu tebazze amusuubira kiki ali makati. Kyensuubira mu ebyo abantu okutalabika leero ng'ate Monday nga ebadde erina okuba jam session obuzibu kasimbi transport n'abamu tebanafuna message olwa radio ne message okuba ntono mu bantu abanya nti muzeyi yakitadde. Okay. Ate gwese bwe wabadde ogamba otya? Ndowooza nze ndowooza yange. Amanyi go gaani? Amanyi abampita Erigaani. Endowooza yange bwe njiwa kati nga nze bwe nawuliridde ku mulala n'omulala yawuliridde ku mulala kati abasinga ndowooza tebaawulidde naye abo abaawulidde nange neebuuza bye baliwa. Kuba nzize nga nawuliridde ku mulala oyo yaŋŋambye mbadde nkisuubira okubaawo jam session. Bannange bawuliriza jam session oba abalaba. Jam session ye ekkirizibwa omuntu wenna bwe ova ku North Pole oba ku South Pole mu bazungu mu baddugavu mwenna mwenna oli waddembe okujja wano n'oparticipating oba ne wenyigira mu lulimi lwo lwonna n'oyimba n'olaga katembawo gw'osobola era luno olunaku lwakolebwa okuva mu 1898 okusanyusa bakasitoma b'abayimbi aniwe na katemba abawagizi baabwe nabo ababaagaliza okubanga babeera wano naye kyanaku nti tebanasobola kujja balowooza nti bakyali basibe naye nawuliddeko n'ezibodaboda ezandibadde zibatambuza nazo zaterebwa kati katulaga omwami ono ekyagamba alo ogamba kisobo ya jendi mzeyi bamta Silver Guns okuva ku Jano Media Kabalagala tulina audio ne video naye kyasanyu nzeyi yatutadde bodaboda bazitadde batutadde bulungi abali eyo bonabona just bakimanye nti every Monday waneno ku National Theatre jam session egena kubeerangawo n'olwaleero weetuli already weeri wetuba weetuli weeri naye another Monday bannange mujje 11 bakyali bange bonabona bamadoxi bamaitsani raspis bani bonna bakabi barasta bonabona akabi bonabona abantu okuva from the north and the west abazungu n'abaddugavu waneno buli muntu abeerawo naye nga tujimisinze olwaleero naye nga weetulife olwaleero mwetuli tuli mu jam session naye nga olumande olujja buli omu mukimanye nti buli lwa mande jam session ku National Theatre. Okay. Kakati kyembadde ŋŋamba abantu mbakubya mutya omulanga ali muguru omulanga gwenkuba kubananga bayimbi naddala bapukamin abanoonya okwagala okumanyika ganze kingi masayidi wakazi mbadde njagala tukuba omulanga buli omu anaatuukanga wano bwabaasibudde baasanze wano nadda yeeka gyabeera anyumizeeku banne abataabaddeyo nabo bafunemu okwagala kati yembale nsaba mube nga mutambulamu tugende nga tulagako ku bantu bakakase ekifo ky'omulimu kyekyo kati mbadde nsaba mubeeremu awo oba muyisa okuyimba mubalage siteegi weyina okubeera tyamuli mukifo Don't come with them vampire books. National Theater, the best of the best. Tell them nobody can come ramp with it. National Theater, the number one treat. Easy. Jam session, you know, say, to sue me, do you want to give over the woman? Now, young as a person, I'm going to say, they're not going to have a cutting note of the coach. Jam session, National Theater, this is our elegant system. We have people. Fire, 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 fire.
Yeah, Rastafari. Rastafari.